Bwe kula tegena kusubira munze kubanze sigena kuzanya mpira. Naye ngenda kutegeka basambi bayo. Awamu kuyamba ne kuba coach banange tulabenga tufuna obuwanguzi. Sio mainde kuvuga ngenda kuba kwa amanyi. Naye tujja kuluwana tulabenga tuwangula. Kitusoke kulaba nti tulagala kujja kiwe kula mu kibinja. Eje ku knockout stage. So tugenda kulwanira awo. Ngera bwe njogedde olusoose nti nze sigenda kuzanya mpira naye ngenda kutegeka basambi. Mukama nga emubeezi kyemanyi tujja kikola. Okuvuganya kugenda kuba kungi kuba abangi beetegese era baagala kuwangula. Naye wabaayo omuwanguzi omu naye tugenda kutegeka ttiimu. Kyemanyi tujja kufuna abasambi abatuufu abajja tutuusa ku kitwagala. Mmanya Sikabuza Felix Kawooya, coach Buwekula. Nsuubira nti tuzze kkola. Kyetusinga okumanya okukola kwe kuwangula emipiira era tusuubira tunawangula emipiira tujasobola okuwangula ekikopo nkiwanguddeko ne ttiimu etawangula nk'emirundi ebiri nakiwangula esingo ng'atandika 2015 nekiwangula n'ebisiro 2022 nsuubira sigenda kukola kipya nzimbagambe kyengenda okukola tugenda okukolera Buwekula kukola kyetusinga okumanya kukola kuwangula emipiira omulimu ogutwerekedde munene ne tekinike na kubanga nnene Nandoza singa regede kulya sena ndwade ndunya bakache nayo ndunza abantu kwendoza abagira stress za ino tele ku tiko so sadu de bitu bidala ndwide kututuza timu ino ku tiko kogera benji nyo ko mu ako kuwedera twabikola chi twabiyogera nayo kuluno katukoyiseke ebikolwa asubira bana buwe kulabonna nti mujje muwagire timu amanye tugataddewo namwe mwagateekawo tusaba bana buwe kulabantu wagira season yewedde mujje mweyongereko Labukulanga tuka kuntiko. Timu ezize zitwala ebikopo zona zibanga Buwekula bwogira besawa zino. Botunulira busiro zani zisingo zajja zirwana. Ngazongerako bongezi ki manyi. Buliwobera na manyi sizoni eno n'endala. Kati Buwekula yatuka dda kusa eritwala ekikopo. Nsubira nti omwaka guno ekikopo kigenda Buwekula. Bana Buwekula mujje mutwegatteko. Nkowola zi kampani ziri mujje tubalange. Kubanti Buwekula ina capacity y'abantu abasukka 15 abasobola omupiira. Baneba nabwe kulukula banga bawagira mpira batambula kwawe ne mpira jya wakabajikola chi bajiraba ba honorable ba area MPs mujye mwegate kuwaji sebuli meraja ajisiraji walusimbi oyss hotel ne ba managers abalala kubanga timu yo mpira echa mazima yetaga mu amanyi yetaga mu buvujirizo bwa amanyi yetaga ensimbi yetaga no buwagizi So banabwe kulabona bonamba ko olobo oli Kampala obo oli ku ground mujje tuwagire timu yaffe timu eno si ya kinomu wabula timu yaffe ya Buwekula ya banamubende mujje tuteke Buwekula ku ntiko obuyambi bwetaagisa kubanga timu teswa kubera ngetambulira ku muntu omu okuassemblinga timu okutandika kyetaagisa sente nyingi nnyo okuemployinga ba coaches okusayininga abasambi okutwala abasambi mu nkambi ogula ebyetaagisa byonna byonna biba byetaagisa ssente so bwe baba babirekeredde omuntu omu kirabika nga kiba kimenya mbadde nsaba abantu bonna bonna abalina obusobozi eno ttiimu si yange ng'omuntu ttiimu yaffe ffenna ffenna nga bannabuwekula tukolere wamu tusobole okubeera nga tutwala ekikopo essanyu sigenda kulifuna bwomu kubanga essanyu lyaffe ffenna ffenna ekitegeeza nti ekintu kyetukikwasiza gundi yaba akiddukanya yekka yekka oba yaba atoola mu nsawo nze nange nkwasizaako naye ne bannanga abala basobole okubeera nga bavaayo nga bayambako ttiimu yaffe esobole okubeera nga egenda mu maaso nga bwe mulaba amasaza amalala gatambulira wamu ne basobola okubeera nga batuuka ku mulamwa era nkubiriza bannabyabufuzi babizinesimaani ab'ebuwekula mwena mwena muveeyo mutukwasizeeko tusobole okubeera nga tukwasiza wamu ttiimu yaffe egende mu maaso ndowooza unveiling eweba ewedde okusinziira ku nteekateeka zaffe tugenda kutwala ttiimu eno mu kampu ttiimu y'aba coaches n'abasambi tugenda genda mu kampu okwawukanako ku mwaka oguwedde leero kampu yaffe egenda beera ku NTC National Teachers College Mubende okwawukanako ku sizoni ewedde nti yali ku St. Peter's Technical tugenda kyusaamu ekifo n'ekisaawe ne tusubira nga ttaano oba tewali kikyuseemu tugenda yingira enkambi tugenda sitandika n'omupiira wakati w'abasambi betulonze mu Luwekula Cup abasinze bannaabwe okusamba akapiira then n'abaana abasambi abalala betuzze tujja mu masaza amalala mu ttiimu z'endala
bwe tugena kusamba yo friendly match nga tano lujja balwa sanda olujja nsubira bana bwe kulabo okweta ba mulango gwo okujja okulaba friendly kubanga ze zimu kunteekateeka ze tuina otandika season yenu nti akasenta ketunajja ku mulyango kwetugenda otandikira okugula emmere n'ebirala ebyetaaga timu okulaninga season.